This is Rock and Killer Red. Kino kye bayita nti ekiri yatabaala n'eyasigadde ekawama kimutaayiza. Bwe ntyo nkwanirizaako ku fefijja the news anka era ng'angamba nti okola kyamanyi njala okumaga teho gye kumireko gye bali gyotusizaako engalo ha olunaku olwaliro. Kansuubire nti muli bulungi abalungi bange abampuliriza. We njogera UCC giyite Uganda Communications Commission yavuddeyo WHO n'ebiranga ate eyita abakozi b'oku TV ab'enjawulo ba presenters yasi naddala bano abakola program ez'olugambo TV eziwerako ddala 11 ng'era kwezo Kuliko TV emanyidwa nga Spark TV ku program emanyidwa nga Live Wire omuchala Gabi Ntate wa mune Precious Remy baitidwa Anikat Sabula and Anikat Kalakata NBS program yetu jimanyi bulungi eriko omuchala Zahara Toto Anatalia Oze waluwa program emanyidwa nga Kapiachi eriko Kingdom TV waluwa emanyidwa nga TikTok Sese Tula Dream TV waluwa Access BM TV waluwa Roundabout BBS waluwa Poco Poco Baba TV waluwa Shorty Circuit Sonsomola ku Urban TV waluwa Kachumbali ku Top TV waluwa Evening Zone ku ABS waliwo Select E Zone wokuchi ku TV manyidwa nga STV ezo zona zona programs za lugambo abakozi bazo bagenze maso kubanga ate munange bayitibwa walieri baberenga ate munange babitibya eranga kigambibwa nti waliwo abantu abenja ula bagenze maso kubanga ate babe mulugunyako nga bagamba nti baina kalebule munji basanguze ebyama babwe tebalina kyama bamisleadings abantu kwegamba Ensonga zonna tujja kwongera okubanga ate tuzinyonyoka naye nga wenjogera bo abakulu okuli mako wako wamu ne Kaiser olunaku olwaleero bateereddwa mu butongole jjukira nti olunaku olweggulo bano bagenze maaso okubanga ate bafuna bail okuva mugundi mu bannamateeka era nga bail yabadde ya bukadde 10-10 naye nga tebasobodde kubanga ate babateerawo olwakadde nti obudde babadde bugenze basuzeeyo olunaku olwaleero lwe bateereddwa wabula nga wenjogera tebakkiriziddwako kubanga ate balabibwako bannamawulire babakukusiza mu ngeri emu oba endala Wali wane njogere gamba nti muno mukabi ye muno dala yo mukyala manyidwa nga Zahara Toto no matter what happened gamba nti ye asigala ayimiridde wamu ne chaliwe kaizi we bajikola neranga ono yavudde nagira maso kubanga ate ategeza nti tetugenda kwetonda nga gundi moto ya feweri fetuli unapologetic tetwetonda oba ekintu kiri kityo oba kiri kitya era bwati yategezeza abayimbi nti bakole bibakola byonna nga bakimanyi nti abajja kubasaba tula yes yabagambye as long as bakikoze bajja kubanga basaba baba sabatula ba faking life babere fedded bajja kubogera konti they are fedded artists they are faking life they are sleeping around with old women byonna byonna yabategeza nti ajja kubanga abyogera yes songa ate yo mukramanyidwa nga Ed Messiah yavuda nagina maso kubanga ate abulida chaliwe kaizi namtegeza nti munaku munange kaizi engweza NBS zileme kukulimba walabye nga bayisa kabo wano tebasobodde wadde okusondera emitwala 5 jaganye naye ate yo mukramanyidwa nga Ismami Jagulo yasuzeyo kiro kimuchoka ekyo Chekola choka bwa tunagira maso kubanga ate amubuze kibuzo nti kakati mukwano gwange gwe ogwawa okusinzira kumbera nga wakoze ki we wajirabye bwacho bwe yamutegezeza engoye za NBS ne wali okuyimira matala bireme kubanga ate bimujja kumulama kwogera kalebule mulaini yemwe yone muganda wanga manyidwa nga Khalifa agana gabwachi yavudde nagira maso kubanga ate awabula omukrona manyidwa nga Kaizi ne banne eranga yakoseza ekifananyi kya Kaizi kino kyolengera ku mukono ogwa right bwacho nawandikako ebigambo ebigamba nti kino kye bayita okwa omuntu level. Stop misusing opportunities. Working for a big company like NBS stroke NXT Media doesn't give you the mandate to disrespect others. Case we have forgiven you, but let this be a lesson to all of us. Don't just say things trying to impress the audience and your boss because bakusiba weka watu yagenze maso kubanga ate amutegeza yes nti alekera wo kubanga ate ayonona omukisa oba emikisa je yes olwokubanga akolera company enene nga zino eza NBS ya bwacho na tegeza nti okukolera kampuni ezo tezite kimuwa mukisa kubanga ate atyobola ekitiibwa kyabalala bwati namutegeza nti baba sonyiye oba bamusonyiye naye nga akole oba ayogere nga byayogera ngaagezaako kubanga agoberera ekitufu nga bwe kiri aleme kubanga ate akola kusanyusa audience olw'ensonga nti oba tuuka okumusiba mukomera abeerayo yeka omukyala amanyiddwa nga Tina Fiesa naye gano lwamugudde matu y'omu kwabo abazinye gudi gude yes era nga agamba nti kyabagwanidde jjukira nti omukyala ono yali akola waliere ku Urban TV ya era ku program yali manyidwa nga scoop era nga yagena maso kubanga te afuna mukawo ku shoji ya sabatuliramo mchala manyidwa nga Sheira Gashumba era nga ba anikati abo nabo bagena maso kubanga ate bamusabula kakati no naye we yalabye nga munage
chiba gudeko bwatyo yazinye gudi gude na gama nti mwasabula naye namwe kakasira mbere nga ate mukola chi mukwatibwa songa tona ku regulo omulangira suna wegenze maso kwanga ate asula omuzindalo wansawo wali eri ku STV yes chikola kino banji bakivumiride naye ate yo mukura manyindwa nga Patrick Salvador Echikora kino yakirabye nga ekyobuzira era nga yagenze maso kubanga ate ategeeza nti oba bakwagala oba tebakwagala olw ebyokola munange nze nkugamba nti oli kumulamu akubanga otuyambye nnyo okubanga ate abantu abalinga abo oba tuteera mu line so nga ate n'omukyala amanyiddwa nga kansiime ayina weyalabikiddekawo mu comment nga naye awagira ekikola ekyo agamba nti kijja kubanga ate kiteeka abantu abo abakola ku TV mu line balekere okubanga ate babayingiramu nnyo yes ate nga yo mukura manyiddwa nga Dr. Jose Chameleone yalabi kideko awo ku TV eyabukede erango mukrono yagenze maso kubanga ate ayogera ku nsonga ze abantu ze bamuyisamu olugayu obazi bibigambo be bamwogera oluvanyuma lw'okufuna emotoka nagamba nti olaba bayogera bwe bakyonga nfunya akamotoka kakati nno nafunamu okutya abandi ndogano okundoga eranga wenjogere sawe no ninachali wangali eyo mugwanga eri Kenya yansubiza kubanga ate ampa helicopter ere sawe yona ejja kubanga etonya wano katulinde tulabo baba nayogera chiku mulundi guno songa ate yo mchala manyidwa nga mathake yes ekiriwo kigambibwa nti omukyalo nagenda maso kubanga ate awandika akatabo k'obulamu bwe era ng'agenda kubanga ate akeetoolereza ku ngeri ebifaananyi bye biri ebyobute gye byagenda maso kubanga ate bitambulamu n'embeera eyo yamuyisetya ate awategeeza nti waakugattamu ne stories zino zaze oba obulamu bwazze ayitamu wano ku social media omukyalo oyo ate ye omukyala amanyiddwa nga Shazene mukyala w'omukulu amanyiddwa nga McWine jjukira nti bano baakava mu mikolo egy'okukyala babaddeko awo mu interview emu omukyalo ne bamubuuza ekibuuzo nti awulira atyo okulaba bba n'abakyala abalala yasinategeeza nti kati mu kusooka byamulumanga naye kati yabimanyiira era tebikyamulya n'akamunakatono ddala azinwangaazi omwami wakoze ki akomyewe wakanga mulamu yes kyekisinga okubanga ate kimatalinga mulamu bwe songa ate ye omukulu yategeezezza nti aba bawala bikomaawo video kasitegwa ye atambulirawo okubanga ate adda wa mukyala we obwongo bonna bonna bubeera waka songa ate ye mukulu we amanyiddwa nga edia we oluvannyuma lw'okutulaga ku nyumba bamubuuziza inspiration gye yajijja n'abiranga ate ategeza nti inspiration ya jijano kumuchala manyidwa nga karunji shiba yes wegena maso kubanga ate akopako ideas zimu okubanga ate ateka kunju yokubanga ate etunulanga bwetunula esawa eno Yo mchala manyidwa nga rapi yes naye bwati yagenze maso kubanga ate yetabaka mu mikolo gya charity ne baba wayo kawo kubuyambi kubana abaina obulwadde n'ebizibu zibwawo era nga yegatiddwa ko mukuru amanyidwa nga big eye ne bagenda maso kubanga ate bakikwasaganya jukira nti omukuru no aina charity organization yes songa ate n'omukyala rapi ebintu ebyo abenyigira mu nyonyi ddala mwe bali nyo mwe bali ddala songa ate omukyala amanyidwa nga magi kigozi ngono ye mama w'omukuru amanyidwa nga navyo kigozi yavudeyo bwati nagenda maso kubanga ate akubiriza abana bo bwala bensangi zino nti bavemu embeera eyo okufuka amiriranga abasajja naddala mu bibuga oba eyo yona yona mu byalo n'agamba nti embeera eno yandiviirako omwana muwala okurepingibwa oboolyawo olw'ensonga nti omusajja ayinza okweyisaayisa n'ofukamira mbugo yolesa empisa omubuuze kaakati mu kufukamira okumbe y'ebigendera byo byakukukwata ate oba ofukamidde ekigwo kimu ng'oli ku ttaka bulungi nyonyini ddala nga ye akweswa mpatira ng'amala akola ki ateekako njabala so nga ate yo omukyala amanyiddwa nga Grace Kana agali ku social media gatambula oluvannyuma lwa Maid yavuddeyo n'agenda maso kubanga ate amwogerako ebyaswakaba mu byayogedde yategeeza nti Grace Kane avuma abakozi ate ng'akozesa ebigambo bino ebinene nti ayina empisa envune zikyasinzeeyo okunagatako okubanga agamba nti anywa walagi anywa enjaga ali akakola buli kimu byonna byonna naye okusinziira ku nze nga nze fifije the news anchor okusinziira we nawulidde omukyalo no ye contradictinga yandibanga story eno eriset okubanga ate munange bagiwa abantu omanyi bamanyo creatinga stunt yandiba stunt obanga waliwo omuntu eyamuguliridde okubanga ate ayogera bino kubanga omukyalo no bamubuuzizza ku mbeera ya Grace Kane ey'olubuto agamba nti amaze naye weeks 3 yes bamugye mukyalo omukyala musoga naye ye contradictinze era ngenda mukuwako omwewulireko nga ye contradictinga nga bamubuuza oba yajjanga akimanyi nti Grace Kane ali lubuto oba nedda avuma nga naize mu HD wakye naye nga gwe akimanyako nti ali lubuto saa kimanyako teyakyengamba naye mukutuuka yangamba nangamba nayindi lubuto naye tata w'omwana ono yandekawo yankyawa ne mugamba ku lwaki nanyonyola nangamba munaye tata w'omwana ono twafunamu obutakkaanya nandekawo ne mugamba ku lwaki nangamba nawe omanyi abasajja bemantaza
Ono ye Sheikh Juma Katwanga, omulombi weddua, omukugu mukuvumula, endwadde zino wammanga, omuli amajinni, amalogo, ebisirani, olina lutwe, business tetambula, ononya mulimu, mwami oba mukyala, amakago gayuga, n'ebirala bingi, ebigwa mu ttuluba eryo, amwetaze, musange kitebi okuliraana ne Shell, oba mukubire ku namba y'essimu, 0753 5357 4 0753 5357 4 ye Sheikh Juma Katwanga HTV. Bwe batyo mami nezadzi bwe banekedde nga bolekera ku mikolo yase ejo mukyala manyiddwa nga Azawi ejo kulonchinga album ye emanyiddwa nga African Music. Oye mukyala Gashumba ne Barrickman yase mukyalo no yalonchinze. Omukyalo nawandise nyimba kamala atenga mwana tubozi wulirako ennyimba ze zinyuma yajjanga asaga naye mwana tu kyakola akitegeera mu nsike y'omuzike. Ate yeho omukulu amanyiddwa nga Pastor Aloysius Bugingo bwati yagenze maso kubanga ate awanda muliro eri omukulu amanyiddwa nga Pastor Jackson Senyonga bano be bakulu ababiri abakyaganya okubanga ate beewumuza naye nga ate bandibadde kyakulabirako kyamaanyi eri eggwanga. Ya Pastor Bugingo yagenze maso kubanga ate ategeeza omukulu amanyiddwa nga Pastor Jackson Senyonga nti musiru olw'ensonga nti yagenda maso kubanga ate abalemesa okuteekateeka Independence Night mu kisaawe eky'Enambole bwatyo n'agenda maso kubanga ajje bookingsa n'amubuuza nti yakateekayo oba yakategekayo Independence Night mmeka n'amutegeeza nti ebintu byakola abakoppa bukopi oba abannaabwe balala ye ng'omuntu talina kyateekawo wabula alina omutima omuvundu y'ensonga lwaki agenda maaso kubanga ate aba blockinga okwo n'agattako ebigambo ebigamba nti mumulaba kutambula naye munda muvundu mufu wadda yafaafa dda era talina na mirako yonna yonna gy'asobola kkola talimu bwakatonda adde n'akamu n'akatono ddala kugambye yamusomedde ebintu biyitirivu n'amulangira obutava ku nnyonyi ng'agenda maaso kubanga ate azunga n'abakazi mbw'akola ebikolwa ebyoki ebyobwenzi ebyo byonna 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 yabimusomedde n'amulangira obubbi nti abba n'abagoberezi oyo gw'olaba bakwegamba nti abbye buli kimu ekikye naye amukakasa nti byonna byonna ne wanaabibba okubimumalako tajja kubanga ate akola ki amuwangula ogwo mulambo gutambula gw'olaba era nga kalinkwe byonna byonna ebyo omukulu we Pastor Bugingo yageze maso kubanga ate abisomera munne naye abo bwe batyo era noona ajja kumalakole ki amuddize so nno munnange wano wotosala ki tojja kusala gwakawala munnange ate ye mukyala we amanyiddwa nga Susan Makula naye yavuddeyo bwatyo n'agenda maso kubanga ate abuulirira abaana ab'obulenzi bulijja abuulirira abaana babuwala naye ku mulundi guno yajjidde mu kiti kyakubuulira abaana babulenzi era nga message eri abaana ab'obulenzi yabadde egamba bweti nti baana bange ab'obulenzi ngamba mmwe abatera okuganza ku bikyala ebikulukulu bishuga mami mubere nga ate mu byesonyiwa mugende maaso kubanga ate mwagala obuwala obutoobo obw'emyaka gyammwe olw'ensonga nti abawala bano abakazi bano abakulu emibiri gyabwe gikaddiwa mangu balina obuzibu bw'amaanyi nnyonyi ddala emibiri gyabwe giba gikuze nga gikaddiye giyiikayiika ne physical appearance yabwe yennyini tewa appetite ate gattako n'ebintu byabwe bya wanseri ngamba mu kiwojjolo nabyo tebiwa appetite olw'ensonga nti ogw'omubiri guba guyiiseyiise nga bwagezaako okwefunza mwana ttunga tebikyakola ki tebikyafunda naye yo omuwala omuto akolako obukozi ddakiika mu bbiri nga mufunza yakoze ki yanywezezzaawo dda so wali mu nsonga z'amadwasi kiba tayali sana omukyalo oyo bwati bwe bategeeza nabagamba nti nkimanyi mugenda maaso kubanga ate mwebaka n'abakyala bano olw'okuba nti mwagala ensimbi naye ekyo temwani kikulembezza mutunulire omukwano kubanga ensonga z'amadwasi nkulu nnyo nnyini ddala zinyumira zinyumira ddala nga oli ku muntu w'emyaka gyo oba owesayizi so mulekerawo kubanga ate muganza bakyala kyalabo olwe excuse yokuba nti mukola ki mwetaaga sente bwati webategeezezza nti muyigo kubanga mukola ensimbi muve ku bikyala bishuga mami ebikulukolo aha mu bufunze bagwa embugubugu ate nga ye omukulu amanyiddwa nga Arakeli agali mu nkubo gagamba nti YouTube yagenze maso okubanga ate ejjayo channels ze 2 zabadde afunirako ensimbi jukira nti ono ogwa buli samaanyi gwamuka muvi era nga bagenda kubanga ate bamusalira omusango omwaka ogujja naye nga bamanyi mu nsi ze Bulaaya bajja kumusiba life imprisonment okusinziira nga we tubitegeera kaakati kigambibwa nti channels ze bazijjeyo kaakati akasimbi munange tachaba ate nga akafuna Bana Uganda abali mu gwanga eri America akamba njulire DJ Farouk omusabatuzi w'enguliko anti ona asabatula n'ebyenda nebikwetekota yakuba enguliko kigala nawulira omuzibe n'alaba n'omulema n'atambula akuba ku mikolo egy'enjawulo omuli egy'amazaalibwa baby shower house party graduation n'emirala kamala ate nga nawe atesetese ebivulu yakyasinziza ebyuma ebiri ku mulembe osobola omusanga mu kibuga California era nga n'ebibuga ebirala atuukayo musange ku namba y'essimu plus
mubiri atano mubiri ana mubiri nsanvu musato plus emu musanvu nya nsanvu mubiri atano mubiri ana mubiri nsanvu musato ye DJ Faruko kubai ensamu samu tokiriza bagenyi bokwebowa Omuchalo yamanyidwa nga kusumu na kaziba nga sinzira waliri e Nairobi agamba nti ayagaliza omwagala bakiri bache Kenneth amazaliwa amalungi nti amwagala ebitenkanika yes nabagamba bana mbaleti tubirenga atetu bakuba omuhabati na guli gwenyini ogwalagirwa yes olunaku lwalero omuchara amanyidwa nga mili na kande omuchalo no aino bubaka buyitirivu nyonga bochiulira abantu banji bavudeyo kubanga ate bamumpereza nga bagala okumwagaliza amazaliwa amalungi omuchara manyidwa nga Hajara na guja akwagaliza mazaliba amalunje waliwo omukulu amanyidwa nga Robert okuva ekata hagamantina ye akwagaliza mazaliba amalunje Kadeya akwagala nyo okukamala songa tena omukulu amanyidwa nga Jewero Jeze agamantina ye akwagaliza mazaliba amalunje wewe wono omuchalo no mwenyini agize maso kubanga ate abasima mwe naba team pinje chipenze penze abamwagaliza amazaliba anti mwe bale kumwagala mwe bale kubera okululwe mwe bale nyo mwe bale ledala nange mwenyini nkwagaliza amazaliba amalunje baby girl thanks for being friendly and lovely Jende, yes, oyo admini pije chipenze penze mukwano mkwagaliza ebirungi byerere. Yes, muziki dizembelega ate mbelekeza mudachi keno yenyini sabe mungu. Ata kumira mpera bankumire musule blonje mbagala nyo mweraba.